Mubutufu omuntu ngo mwagala nga tomwagaza mutima gukawula ngo mwagaza mwoyo ngokimanyi ne boliwo vaawo ku nsi ne boliwo zaawa omwoyo gulisigala guyayana gulisigala gulwana olw'ekintu kimu kyokka kye guba gugenda okumisinga ku nsi ye muntu gwe guba gwayagala ye muntu guba waya Mubutufu omuntu ngo mwagala nga tomwagaza mutima gukawula ngo mwagaza mwoyo ngokimanyi ne boliwo vaawo ku nsi ne boliwo zaawa Omwoyo gulisigala guyayana gulisigala gulwana olw'ekintu kimu kyokka kye guba gugenda okumisinga ku nsi ye muntu gwe guba gwayagala ye muntu guba waya Mubutufu omuntu ngo mwagala nga tomwagaza mutima gukawula ngo mwagaza mwoyo ngokimanyi ne boliwo vaawo ku nsi ne boliwo zaawa Omwoyo gulisigala guyayana gulisigala gulwana olw'ekintu kimu kyokka